Ndani solo. Kali, nzewa so Emmanuel, muli mtia, kansubile mulungi, ujema leko jemu kwa saganya. A program inclusive wako bivogani access building, omusawa mkugo mtendeke, ajia kuwa kutusa. Kwa vyo kubango manya, insunga zitambulenga wako zetaze. Gena kuja nyoche ni chukuma. Nina Aisha na chitende. Yes. Omuzande wafu wako pano. Enyo na ama. Uli otia. Jendi, oga machi Emma. Ndabo tunye. Onyilida. Ziku unze. On you meet the Moha Blue. And the company director. Nengo gambachi. Ogulambo gambachi. Bigenda bitya. To be kola. Alhamdulillah. Jetulia nokuwaswa Emma Global Consultants. Bitambula. Babana batambula ne bagende mwe ngabita ne kumoma kuba matufu. Passport muzikola. Nyo, is it single tekinet? Amina. Kakati Aisha. Yeah. Nachitende. Ombuze ko nyo naye. Yeah, abalabi sibabuzi zaho. Babuze. Yes, abalabi ba waswa Emma ne YouTube channels. Waswa Emma ne Trust Media YouTube channels. Yes. Mugamba mtya banaye muri mutya kansubire muri bulungi mungu acha kumye. Tubagala nyo. Wow. Yeah. Kakati, ensonga ekundeseza lero, ensonga ya Cephucoh. Cephucoh is becoming a public nuisance. Okusinzira ku nze. Njagala otandikira. Cephucoh bwe yava mu komera, yayiga ate yayiga. Emma definitely you and Cephucoh te yayiga. Cephucoh newe yava mu komera, azikira statement ya soka yagamba nkomyewo. Akomi wako lezi. Atandikire we yakoma. Yali ebigambo vya ka video na kalaba. Yes. Chitegeza Cephucoh te yayiga. Echipira ko Cephucoh kutayiga. The way he was nurtured, engeri je yakuzibwamu. Tumai enkula yo mtu yena Emma. Sijinenyeza mtu. Yes. Njinenyeza je yakulira. Cause fetwa kula. Yeah, her charity begins at home. Cause fetwa kula nga wokola ensobi. Mami agamba sha olinga yakulire manju. Chegeze manju te babantu bakola chi? Bategera. Bategeka mtu oba bategera. Yes. So ne Cephucoh wabanga yafuna ekyokula bidako asabai da efe no twaloza kyali kinene nnyo ekyo musiba era ne mulumirirwa kuba obbi wange nenga oba okumusiba akiri bali mukoseza community work kati okumusiba nze nalanga kinene naloza ja kuyiga yes ne Cephucoh te yayiga yana nikira we yakoma what nyawe nkubuze bogama nti yayiga handling ne publicist abantu je bamuwa media houses je zamuwa azifu kamera je chiba portraying ekiri serious think bali ba portraying it into a serious naye okuwa Cephucoh publicity eyo ne media attention je yafuna yes. It is going to hinder our government see ya faith enguza yabana bafegenda kwela affected Emma cause naye atene ba media personalities sibanenya cause Cephucoh che yali akola kyali kifuse ekintu ekikolebwa everywhere nga kitunda webale nyonga che kitunda. So ba media personalities o maye it is about likes and views and what have you kati ebulira ya Cephucoh lye yali litunda by then kati nga otakola Cephucoh tofuna ki views kati abachikola bonna tebachikola nti because Cephucoh ibi yali mutufu naye bachikola ko bali bagala ki publicity nabo kenyini ngaba bo bajifuna yes naye bwe bajikola teyongera kumuwa gabuwazi okubanga ali mukomera nenge nsiyo yogera kwani ko Cephucoh atuso kutuka ku court alinga minister alinga na chakoze cha amanyi te chamwa bubuvumu na kumongera ati cheche chamuvira ko obutayiga eyo nayo songi ndale yamvira ko obutayiga Emma cause abanko ku scenario chi ojukira big brother yes gaitano we yadda nebe yakola byona big brother obijukira hype je yadda nayo jiraba yes kwegamba in African culture what gaitano did wasn't right na efe wanu kastachi wanga chechikola chi so Cephucoh eyo public attention je yafuna ya muvira kwa butaiga Cephucoh na loza nche yakola chari chi chari chitufu era na loza he's on the right track na yenga botumire bintu Cephucoh byakola sibi tufu okujanga you attacking everyone katina rabe yoka video kachi kaba yomba neseka Umar yes Akoko. Kaseka Umar yeye katika nso ke Cephucoh njia kuda kuseka Umar. Tu chali ku Cephucoh still. Waluo njagala ogeza go to portray ingida muko moment yali ku court. Aba na gubaita Joey akawala. Buchara mwe. Na ake ka Vivoni. Ako. Aha. Kati Vivoni ne Joey. Boba tunulia karakta yawe. Usoko baroba kusaka miaka je balimu.
osoko nkubira kifana ni gobara abana bachikachi chikurachi Yvonne ne Joey obatunulira abana bato very young tudabe kanatasha bana bato abataweza miaka 2 mwe 5 yes bana bato abacheta aga parental guidance Yvonne ne Neho ne Joey ne Joey kwaga ne chogwera obezi ntibali mbufumbo eh obufumbo obuli monogamous. At that age, polygamous. At that stage, chikwe unyisa. Newebuza jebava, otigaro buza baina bazade. Bazade baba wakigira burungi. Zoba buzo bazade baba wakigira burungi. Umomanye ebyo nabi jambuongo obo. Kwa zabana obabe la kukoti omurungi obutali gumu. Mfunde ziwela. Ema zeto inza kuwa mwana wange, nga gwe Joey oba Yvonne. Nenkulaba ku koti cause kala abana bambe wagula bayinza okubeka tebali iyo. Yes. Naye kale mba nakunonya dda nenkulaba mweyo saga nesijja ku disciplining. Kati nzera nasigala nebuza bazadde babana bano giye bali. Balina ka abantu ababavunanyizibwako kala bazadde bayinza okubate bali iyo. Balina ka abantu ababavunanyizibwako. Bobe vunanyizibwako. How are they raised? Heba kuzibwa bati akoga ebuzo bingi nnyo bya jambuongo bwange nemfuna conclusion. Echa soka mbitebeleza cheka azadde tebaliyo. Kuwa singa balina abazadde bali stukidem. Nembuza Cephucoh is he legally married? Ili abana bano? Gora kisoboka? Binji, hadi simba. Tola banga bulo ma ne Cephucoh nyine anonya buyambi ngo omuntu. Dazia de kapaso kwanga ebasa abana. Awe kibuzo we kyagira nti anano balina ka abantu babwe. Balina ko omuntu abavunanyizibwako. Kwa Cephucoh yenyine babwe yetaga buyambi. Ali bo binya anonya buyambi. Embera mwebali eh kano kajowi katonyo katonyo mwana gola bacheta aga mama we omwana omutenya chagulirwa ne pad that is Joey Yvonne Yvonne ye mudduga ye mukuru mukaka katendera muto te wali bukuru bwao ema te wali abamana te kuli aweza miaka 2 mwe 5 kachimbuza that is baina nakuba kusomero yembera jebandi bali yembera jebali mu baina kuba kusomero. But we are seeing them on media. Abantu nunaye ne batachitwala nga chikulu. Bali mukulwana entale za abantu abakulu. Oli naga asimanyo musajja biki. Endi empana za bezatandika mabega. Byatandika saba nyakubona ni yasoka ku musajja. Neze zenga balanga ba hosti. Oli omudugavu onyulire mbozo oli omudugavu alika yasandika yasoka ku musajja. Orojo inamu sinachi. Kuba gundi aba hosti nga nganyawo embozo gundi yagitandikiriza. Chigozi, Hadija. Na janga ba leta leta, oshitegera. Ya mungu wa sana kawa ulumu hostinga, nenga bine hostinga, sitegera. Umanyi zora karakter, zisa cha hostinga. Oshitegera. Kati kari hostinga ani? Nge babu mpao, zenga na baba. Bombi oba ne babu. Jebi hata andikida. Hadija ya mungu, panangamba, ojo hostinga mungu mwana inasole yukuteli ingida. Ani Yvonne. Ninga mazi best hosting African story, ngina hosting up what about Yvonne? Atugambe chichi. Ngapuli ya bagamba sima ya kanila Cephucoh bichi. Zo TikTok stories, ngaji sime fanwa TikTok. Nga sibi tigigira, eh? Nye mugamba, sija hostinga. Katingezo ukula ba the stories going viral. Nye ngandaba, it's Egenda viral mumbele da sana. Mte sana. Uwo chitegira. Uwoba muzade, embele yote sana, eh? Kwa zunga we na gamba, ati ensiwe ya tuuka. Ebyo kula bidaka abana babijja ku it is internet more of social media yes kutusomera ako tuyigira kutusomera ako tukoyera buli chimkati abana abasome ebyo bintu babidaba eh do you know that it has looked very normal okubanga omuntu akali omusajja mu abana nabala ngaba kanilo omusajja cause naloza kubana kati loza ku mikono ya fiba nabasoma Tasha ne Tracy abasomera ku IU look at ndaga age yabwe kati okumanya si wedda simanyiwo ema kubakati nze nakula nze nakula manyi kyo mkazi takayanira musajja ne gwe mike myaka jikalira basajja nze ne myaka jange jino siroza nti nalimpereza ku mtu emia sms gama tiva ku musajja wange abana abazadde balina okuza abana naddala abawala eh omukazi oyina kula ngoli mukazi omukazi ya inoka yanirwa so si yekanira kati bazadde baba abana bajye abana babwe wa so called Cephucoh babalambike eh abana aida babaze kusomero obaba batuze ka baba bagulirireko eh cause Cephucoh no wa Cephucoh ndo bogera ko nokusekoseka ati mu Cephucoh no wa Cephucoh bwe bana emanga nabasajja abayimiride tasobola kusobola bakazi babiri ya balina abalina bakazi benna ati abakola ati zesimanyi
I'm going to go to the public. Emma public yatuka ekiseera nekkiriza that is the trend. Abantu batuka ekiseera Uganda yafuka forget that my house. Okitegedde bulungi. Public yava ensi buli omu yava ku munne. Yes. Emma ffe we twakulira nga mulirwana wamwe akugunjula. Naye kati wokuba ku tasha nga gwe mulirwana waffe nja kujja nkwambali. Katasha mba nti amwagaza ki nga nze mulirwana. Kwa ensi yatuuka nga buli omu afa ku ki? Ku household. Kati ensi nga eji adda ku ekyo nsaba nnyo abazadde aba buli household. Buli omu akwate bulungi household ye. Olaba eggwanga, eggwanga lyonna erifa. It's so called favor family. Because it is the families as you call a gwanga. Yes. A gwanga ya fetali chili se nga obuwangwa. It's so kabwafa. Families zivuddemu buli kimu. Yeah. Kwakati nekirala Cephucoh omutunuulire nnyo. Cephucoh is a mommy's boy. Buto. Ndibane kuchobuto. I doubt if Cephucoh yakola ne tata we. Embera za tezili mu kabwa tata. Yes, katina mwe batata Emma. Hey. Kati kino namwe kibagamba. Go back home. Tulabe kubana baffe. Kati atene kya culture afe kizibu kyeina. Twakula it is our African setting. Sira twaliteka nyo kubana abaki? Abawala. Kubana abawala. Emma otunira ebigambo Cephucoh byamukola. Nga obalooza kubaza debe. Ngeste bugunjira. Obalooza nti mama anga atula ku TikTok na ndaba nga njogere bigambo bino. So bwotunuira Cephucoh si mwana yakula ne tata. Abaana abakuze ne batata cause omwana omulenzi awulira nnyo eddoboozi essajja. Okusinga eddoboozi ki? Echala. Eddoboozi echala. So abasajja go back home. Temuyamba ffe bakyala bamu. Mugende muyambe generation eddako. Mpulira. Ewaka ewatali tata. Tanyonyola ku nsonga. Aha, kati omaye embozi ya Cephucoh emane tuzza ku nkuza y'abaana. Yes. Awo we tuli. Fe we twakulira. Nga naye mba mukoze ekintu. Mami agamba katulinde tata wa mwadde. Muna munyonyola. Webale nnyo. Kikonde ku kikonde. Kitegeeza ate ogenda okutunuira abaana ab'omulembe guno sawa sawa Cephucoh n'emyaka gyegye gy'abajja owibe. Nga bakulidde waka ewatali tata. N'otunuulira abaana b'omulembe guno abalenzi tebabuuliriddwa. Omwana omulenzi oba ye waakula nze kyera kibuuza nnyo abazadde kozi nze wange nsinga kubuulirira abalenzi okusinga abawala. Yes. Nze mbuuza abazadde nti ye omulenzi si mwana teyetaaga kumanya muwala byamanyi. Abazadde sira baligira ddala ku baana abalenzi baliteeka ku bawala kyokola atufunye abantu ng'ani. Nga Cephucoh. Nga Cephucoh. Kati, amini sitanja katono nyo tukoneko ku nga shifting embozi. Abaana bana basikade ekintu Cephucoh kye bakoze. Wakati manya muri university student abadaba laba secondary school abadaba laba. Naba primary naba baby class. Munaba abadaba. Abaana kati chichi, chukacha cha chitu inge, chiba ingi dem mitwe. Wawe tuoreke dekati. Bwekiba nga Cephucoh akatambi kekala bido badosoka milioni emu. Wetwolekedde wazibu nyo Emma. Nga wegambye nti wetwolekedde wazibu nyo. If I told someone can stay naraba Cephucoh nga ali praised ku internet. Chovola anagamba. Kusongeze chijega. Ti Cephucoh. Ekisooka abasiba Cephucoh abonja kubaddako bakola nsobi. Kwa Cephucoh kumusiba kwa kwamuwa hype. Nalinya. Ne kumuwa obutayiga. So singa Emma nga wenagamba nti bakwata Cephucoh ne bakukalakata kiboko. Mboko yaleja. Oba ne bakwata Cephucoh nakola community work. Teri yalisanze Cephucoh nga yera namuteeka ka attention. Naye ekomera nga lijje liri lya ntiisa nti buli mutayagala munne mu komera. Abantu basituka. Kuba Cephucoh kabe byakola bibi tukiriza. Naye waliwo abategeera nga ye. Abalaba nti si ki? Si bibi. Ti si bibi. Of course n'abantu kakwabuzadde oli ogamba kale wadde musobya. Naye kave mu ki?
kave mukomera chokola abantu basitukiramu okujayani atenga boba lowoza nti ayize kumbe tayize akenda wafukire kitego nyo kati tugenda okumaliriza tuyingira abana kavaye naku rumuruka nge miyo gitandikirawo Cephucoh versus Sheikh Umar kakati ekya Cephucoh ne Sheikh Umar kansoke seka because by the way Sheikh Umar mukwano gwange naye kyakola si kitufu Sheikh Umar ne level kwali yes. Ne Cephucoh ne level kwali tebayinza kubera mukubisana ngaba bisanira ki omuwala ataweza myaka 25 oshegede Cephucoh yali yogedde Ema nabaganda bagamba ati asili sete yejusa katigana magezi nga wa Sheikh Umar. Asili sete akola ki? Sheikh Umar yabadde asilika. Ne Sheikh Umar ne kitiibwa kyonna kyalina ne sakwali abantu kwe bamumanyidde. Mpulira. Odotya ku mitimbagano kozi mulabye wanji. Notandika okuyomba ne Cephucoh. Nowoza musimanya we mba nafumisa mukazi w'olubuto really? Sheikh Umar disappointed me. Sheikh Umar yatumasemwa abantu kanange. Sheikh Umar yandisappointed nze nnyo. Cephucoh wangambye nti mukazi waali lubuto. Bwabanga ali lubuto nga lwange Dr. Cephucoh munnange nja kukusaba nkwetondere emirundi 10. Cephucoh bwe mbanga mukazi waali lubuto lwange ngenda kwetondere emirundi 10. Kyakubiri ngenda kuwa obukadde 10. Kyakusatu Cephucoh nsaba onsibe emyaka 10. Nga mukazi waali lubuto lwange. Naye Dr. Cephucoh bw'obeera nga mukazi wo tali lubuto lwange. Ekwe wagamba oyasama, wagamba oyogera nnyo, oli munene, olina abanene mu gavumenti yennyoko. Era kakati wabudde mukomera ng'owaana omusimanyi President Museveni simanyi gwe ngenda kutuka naawe Cephucoh wangambye nasindikira mukazi wo kakazi k'ebifaananyi byange nga mukwana ebyobwerere Dr. Cephucoh nsaba oleete bwino oyo nsaba oleete vidiyo ezo era mbadde nsaba zitegeke zibeere kumpi kubanga ogenda ziwaye eringa obujulizi kubanga nze omusango nakutaddeyo Sheikh Umar talina kyatunnyonnyola kati yadde atunnyonnyola mbuki kimaba nkube kiboko 10 kimaba nkuwa obukadde 10 ebyo na tebikola Sheikh Umar okusituka obusitusi ndo tuzo wa kamera no tunnyonnyola ebya Cephucoh credibility yo tuba tutanzo gikola ki tuba ate ku nsonga kimbu wafunisa mukazi wange olubuto Wate ba jasmana antega mukazi we. Kwe mbozi jeta andikile yo. Ntiseka umaru ya limu nukona mpasa Cephucoh. Seka umaru ya maze muambaye. Ebya dala. Ebya dala. Seka umaru ya da sirika. Kwa kwa tuseka umaru wazala Cephucoh. Yee. Kajwa chini ngeriganze kusanga. Nganyomba na mwana miaka 12. Esu chuna nina. Netwerega. Ni ujize ni ngamba. Kwa seka umaru beba wa Cephucoh haipu. Ade Cephucoh asura Sheikh Umar. Weba linyo kwa Sheikh Umar Cephucoh wajia kube. No muwa obudde. Kubo muwa de hype. Credibility. Goma hii round zize kako zaka kwa Sheikh Umar Cephucoh. Kata ambudde. Kwa gamba. Banadini Baffe. Naba ntu waba ino kurunga miyavana weba tu. Yes. Kati uova yono vena musaga Sheikh Umar mweyo saga ne Cephucoh. It is too much. Sheikh Umar yandiko zechi. Kwa hivade kola chi? Sheikh Umar. Yabadde asirika. Ema woba weba kuwayiriza bukya ikanze ekikula kyange. Nze wogamba ekintu nga manyisa akikoze. Ate mba mwagaza. I don't need to prove a point. Mubibogera balaga nti okusaba by'omufuno bajjayo. Biraga nti Sheikh Umar kitufu yakwana omwana. Kyova laba Sheikh Umar yaze because he has a point to prove. Naye woba ompayiriza nga bwagamba nti Cephucoh amuwayiriza. Mba nona ki mu kamera. Who do I want to prove? No one. No one. Okuleka nga Sheikh Umar. Naye alina kyatidde. Oba kitufu. Wana agaba ina bondi odi we. Nga atidde binaddirira. Nga kye kyamulese. Naye we kitabe ekyo. Sheikh Umar talina ema. Talina. Kye yabadde akola mu mawulire. Kakati ya wengu ulizani siku nonya, na hii siku nonya maulige. Era,
era ngeri bayera yakola yaseka yakunonya maulidi naye nga leero yanonyeza maulidi abatali malungi engeri gy'abatalonda okulabika mu maulidi yalisirise n'atalabikira ku gano kubaga natega sude credibility ye kubaga nina sets zina levo jebade msoliliza nze gambe mkwano gwange nange njina we mmanjini naikati watani kukaya nane Cephucoh seka Umar njagala kaya nena haba sajja haba mjamu webali mtu ya mbanga nomu genzi mzata webali kata yomba na Cephucoh really sija jino nambiru chila imba ko genzi newe chuka ngechi enje chigo benkoko yali beera o Cephucoh Umar yamaze munyamanyi na yate naye nga Cephucoh ye kisaba Cephucoh akolebwa ati obwetaga kutwala mu rehabilitation center uba Cephucoh yetaga nokubuda budanze bamumpe agenda agenda bukwasa family ye bamumpe mutereze bamukuwe mu abana emyaka ejo baba ina webalabira ensi ye ensi guna gwe mulyango neezo gula banga gwe guno cheche chebalina edinisa alirabanga mulyango ye kati baba betaga okwogera koko nabo kati atabamwa abayise mbulamu obutali bulungi bwabo afuna ko watuka aloza it is the end of the world does that for thinking to wali kati amazeko gwe chiri atatwa jirwa TikTok bwafuna likes mega kama hivi ya TikTok hivi ya nini ndadala bafuna following na likes bibio kati video zawe zikola rounds ngaita ku bantu basatu ne bamuliko organizing anti yourself kwa TikTok esaba jimazi yebo aloza bweba aloza bera bidentu kama lokumanya nokubane sense but people have been here ndabye ba TikTokers banji best ya ulirana bebe ogerako ngabakirira ngabakirira ba ngabali ba manyi nyo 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 TikTok oyajira sibiriko na yembira balaba kubanga kati sina wemba ulira wetogere sawa sawa zino we are using our names okufuna sente nze waswa Emma elinyo ya gredi mpachi sente obudde buno what did you ajide mu kasada mu yajide mfana TV I was expecting Cephucoh okuri okuchusa webale nyo he had to pull back then ya fuke brand yabada inokola retreat afuke brand atenda Cephucoh echi ayino okumanya ekirala nti ensi obulamu tebukoma ku TikTok Emma Cephucoh ajja kwagala enkya omulimu okusina mulimu ajja kwagala ekyo okwesimbawo ebyo ebintu bijja kudda Enza jabi wao. Webale nyo fene wetu liba tufuda babilina. Aka yuzizijia kubazi bilina. Alibaga TikTok. Bajia kulaga Cephucoh nga we mula. Bagame TikTok eh? Liba hafa hao. Ani agendo mulo ndanga alimwe yembele. Abana baino kuroza kubula mu after today. Emi yako ejo jara mu kuroza kubula mu obusuka. Mwuri ya tuka mako mu Cephucoh dukita. Kwa wabari basaga. Simanyi. Natuka ya secondary. Simanyi jebi yako. Omra stomu. Nete kitishike data. He's a proclaimed yetuma. Yetuma. Nete walo ya gama mu ze doctor. Nchibusa busa. Teri. Teri mu Uganda dwaliro. Nisobola ko sasefu. Okuleka nga akoze clinic. Ngasoma. Ngasomerawa. University. Eyawa. Simanyi. Aba doctor babanga bahamuza. Tomulaba musajja muzerefu. Weba tya basawo. Sasi basefu. Wela bana basawo bonabo manyi mbula mu. Babifa. They have a career. Emma chiringa ku ngamati omusomesa. Ndi Cephucoh omusomesa. Obusomesa tebuyinza kukiriza ne bwobofa. Ne ethics zo busawo tezisobola kukiriza Cephucoh mbuzawo. Babugoberawo. Sia. Zimwaranga somali busawo na ene makeup tebambakiriza. Tata mukola. Tebabakiriza wa the lipstick. Kwaya ngamba mpatu ngamba msa usimanya ya mwurada hizo kutu nako ndo msa nyusa na hafu. Wote yi! Katidua linochi. Mwurada wa mwurada wa kwaza meka hapa na hafa mpi. Mwurada wa msa nja. Mwurada wa msa nja. Angu wafu nako mudu nesituka. Kakati no Rachel vanaye. I urge parents. Bakuze abana babwe. Nga baba lowozi santi wali yo ulamu beyond today. Yes. Baleke kulowoza nti ensi egenda kukoma leero. Atera baleke kulowoza nti ensi egoma ku ekyo kye balina. Okay. Cephucoh aleke kulowoza nti ensi egoma ku TikTok. Waliyo ensi esinga TikTok. Busobola okukyenkya nga TikTok egaddewo. Era eggalawo. Eh? Esobola okuggalawo. Yes, we've seen big companies close. Yes. Busobola okukyenkya nga TikTok egaddewo. Cephucoh ayina obulamu after TikTok closing. Emma gwe mwe mwaba kwa social media. Can Cephucoh come to your company no muwa mulimu? Yeah, serious now. Nga muwa gwati. Kabuwe buno buchara gwe kajowi nekani nekani. Nga bagi jonjola chi. Obo wana bulunji nyo. Bo bulunji? They are very beautiful. Very, very, very beautiful. Eh? Mm. Buwala bulunji. Obo wali batte no mulamu. Obo wali fumbidu wa basaji ya baby team. Obo wali fuse bu modo. Webale nyo. Brand influencers. Brand influencers. Yes. Abali fumbidu wa basaji ya baby team. Eh? Abasaji ya bama nyakati gwe.
Ngagwani. Kubanza si. Ngagwa waswa Emma nga woli. Osobola okuwasa akawala. Nanko tola. Webale nnyo abazadde bayige nambika y'abaana n'okuza y'abaana. N'abaana bennyini bana ino mu abaana muwulire. Kozi nabwe yitenda obutawulira. Olumu abazadde boogera naye n'abaana beyitenda obutawulira. Abaana abawala n'abo bulenzi. Mumanye nti obulamu bulina enkya. N'abantu baba bayita batya? Baba ba motivational speakers bani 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 baina bwe baosuta girl child boy child bamwerabira naye Uganda weli omwana omulenzi yetaaga nnyo okumentaringa kuba bakola eggwanga bwe kiri kuba buno bujjo Cephucoh oba buli mu katembo baki ezinakkiriza nti yabuwasa naye kyekiri kyonna walaki bayisaawo ye yabule naye bakiyisizaawo mu bukyamu Biyadati na ugebe ni biyadati landikira. Baba na baffe baba wechi fana nyechibi. Hati che kugambia. Waka tuwali ya mtu watajia kuroza anganze. Omano mtu watajia kuroza anganze nchi bali mufilim. Ya jia kuroza Cephucoh chako la chikiri sinejoi. Ono mamu kusoma ngamba chika. Hida kugambia jabana babali ku university katibali mubudabi. University secondary. Bali mudenja. Nadalaba secondary. Bali mudenja. Ajaka hapa nubanko ya nukusoma bangamba chika. Bala wala batu endinga. That top of point. Nza wewa macho ugede kufa wa media. No government toto blame kwa lukwa trainings. I'm telling you, it is you okufura choya gara chano yebele. Mwachitegela. Zedro kugaba gamba bando, it is beyond likes and views. Checho chemba gamba. Ze wendi. Chicha kula story. Five views in Zagala. It is beyond views and likes. Aunt Checho Chegambia, Emma, you are natured. Mumbera etalabansi leero. Yes. Mumbera manyinti eja. Omwana wange ajja genda ku YouTube. Aite mu videos enakolanga. Aliba, will he be proud of me? Ne project enakola. Agambia nti, kwa kati omwana wa Cephucoh, wali ita mu videos za Cephucoh. Really? Ali genda kusomero na gamba bane nti data wange TikTok star kachecho chengamba abana benyini na abazadde ensi balekerawo jidabira wano mkabox webale nyo nze omwami wanga ngamba nyo buli kiseera nti when you raising your children manya nti okuza bazukulu bo kubanga buli bana bano kyobakolera olwaleero kyebajjokulanga bateeka mu bazukulu bo so watuba tukuza abana we raising generations yes kati omwana wa Cephucoh wali labe ebyo ye agenda kula atya agenda kuzibwa atya agenda kuza atya omulembo oguliddako kati namwe aba media ekyo mulina okirowoozaako nawe kennyini tulolowooze nti abaana bange oba bazzukulu bange bwe bali babayita mu bintu bino baligamba nti taata waffe alina omulimu omulungi gwe yakola ku ggwanga lino nze ku YouTube wano ebintu bikoze nze I've got views oshegera nze bukwajira story zesaso trending ku internet Nenda tu ukadenga mba, we are now building the nation. Mwachiri. Niwe kula sore nefu na views chukumi zimbala. Nganyina chaingeza kumipaktinga. Tuweza kwa gula anga company, listu wala abani wewe. Go kula charity. Ata guwe nyingine mkafuyo. Chukule wena utatandama. Hey, ata I applaud you for that, Emma. I applaud you for that. Walo isa chatu ukandi. Jagaye ba mumpomo stinga before. I was supposed to be one of those. Na tuwe HK ni mugamba kati. What am I going to say? Agenda kunga Kozi Yvonne chitufu yali agenda kugamba chi. Kunyumiza bulambu aita mwe wa Cephucoh. Kunyumiza bwe yasanga Cephucoh yali agenda kugamba chi. Simanyera etike ndavuga etigambe eti yadi cha chigoze muga blood. Kone dibando mumpade na ya. Oyo musigeze. Yes kati aba content creators. Yes. However much content yabuze. However yabuze. Yes itana. However much views zibuze. Saba tukole nye bintu bye mutali ejusa mudda. Nsaba tukole nnyo ebintu nga ne bw'oli tuulawo nga bazzukulu bo balaba vidiyo eyo oli bagamba nti eyo nze yagikola nsaba mukole nnyo ebintu nga ne bw'oli tuulawo oligamba bazzukulu bo nti oyo mwana nze yakyusa obulamu bwe yuzibe entono leero naye nky'obulamu bubeera kirala bw'okola ebintu ebirungi Emma oyinza sente okutazifuna ku YouTube nga mwemulowooza omuntu ajja organization ezo kulandaka no munnamawulire wa amaani bado bakufa kuwo mulimu ba kusasa bilioni emyaka jamaze ku internet batwendinze nnyo naye wa amaani bagagga sente bazisale nnyo so obwongo bwa mwina mwe baba
ba bloggers is my YouTubers is nanya ba obulamu bwamwe mutandiko bula bisa beyond yes. views and likes mutandiko bula bisa beyond million ya 10 YouTube ze kusasura at the end of the month obulamu mubula bisa beyond your families yes obulamu mubula bisa beyond your next generations kubagwerero jja kufuna million ya 10 ensigo jyosize eneso bozo mwana okufuna million ya 10 wanayimirira ngasaba omulimu gagama tijjajja wange ye waswa ema muteka amanya ku bantu bamu ngabaga ero ruandika mu waswa ema webale nyonga basa ku watuvuma muzukuru aengali barabye akakati norecho ema yes. obulamu mulekera obula wango obwokusaga obulamu mubulabe beyond mubulabe okusinga we mubulabira yes Cephucoh pull up your socks headmaster wo chitate wo yakangamba ngako mulisera boli mwana muto yes na ye obulamu botaddewo kuwangalira muto kya kuwangalira mu mwaka omwaka Cephucoh taja swa ku trending week sendala satu mwaka zemwate mwaka kali echo jigambi obulamu gwa yeta demu tachi abuwangalira mu mwaka waliyo obulamu after 1 year yes. ogenda kubera wautia seka umaru mkwano gwange assalamu alaikum walaikum salam bino kambigambe nga nkutolede salam nkwega ili de todda muku wa makuru bintu bitaina makuru Cephucoh ne mukyala we naki okuleka ngo jatuka kasanti waliwo ekya makuru ekibiri na ye todda muku wa makuru bintu bitaina makuru yes uyuwe brand abantu bakumanyi okolagana n'abantu abebitibwa tebalina bwe bakulaba ngoli mu lutalo ne Cephucoh ne baddamu okolagana nawe temu amanyi kati norecho seka lelo Cephucoh muleka umule linda amawulire gaveyo muwala wali balubuto bijja kuvayo wali basitali rubuto alhamdulillah tujja kwebaza Mungu naye nga banange mutuleke tuumuleko ugende kubidala bwe kiri ah mubere bulungi nze waso Emmanuel aba bane temanyi kola passports najiba kola passports aba ebo agambye mujye mukola passports kale mere bwe mwera thank you